mu byawandiikibwako mu bitabo waliwo kabaka ayitibwa Tigranes owokubiri ono we yajja okuwamba ebitundu oba bwe yali alwana ng'alumbiddwa Abaroma yasitula okusinziira ku muwandiisi ayitibwa Judith. Omusajja ono yasitula amagye g'embalaasi cavalry men nga bali 1,200 nga balina ze bayita cataphracts zibanga mbalaasi bazambazanga ebyambalo ng'abasirikale bye bambala abedda nga byakyuma nga ne bw'okuba effumu n'akasaala embalaasi eyo togifumita oba hose eyo eddayo. Yayina ba infantrymen ab'okutaka 12,000 n'abakubi b'obusaale bano Roma ebanyumyako mu bitabo bya Roma abakubi b'obusaale 1,200 abo abali ab'amaanyi mu ggye eryo erya Parthian army wansi wa kabaka ayitibwa Tigranes the Great oba owokubiri. Era amajege omu ku bawandiisi b'ebyafaayo ayitibwa Josephus ye agexaggeratinga n'agamba baali 50,000 mu namba abaalina kampu nga bwe bakampinze tenti zifaanagana abalina endogoyi nga balina ensajja n'enkazi eŋŋamiya nga balina emigugu balina n'ente n'emmere ebyokulya ku lutalo nga bibamala nga balina feeza ne zaabu. Era bwe baalumba Josephus agamba bwe baalumba agamba the marching Armenian army was a huge irregular force, too many to count, like locusts or the dust of the earth. Bali bangi okubala nga balinga enzige oba nga balinga enfufu y'ensi. Kati bwe tutambula baatuuka ne bakuba obutundu obwo bwaba Cappadocians bwalanga bava mu Turkey bwe bayitanga ba Cappadocians, Greco-Phoenicians Abagrico n'amagye g'Abanabatians bagezaako okulumba ewamu ne Roma nga Tigranes ejje lyaleese nga lyanyiridde okukamala. Era omuwandiisi w'ebyafaayo ayitibwa Plutarch awandiika n'agamba the Armenian archers could kill from 200 meters with their deadly accurate arrows, ng'agamba nti abasajja aba Amaniya abakubi b'obusaale obutaakubanga miss baali bakuba nga batta mu meters 2 ebisabo by'omupiira 2 obuwanvu. Era gamba the Romans admired and respected the bravery. Abaroma begomba ne bawa ekitiibwa ky'obuvumu ekyali mu magye g'aba Armenian abaali nga ku mbalaasi abalwanisa ebitala ng'ate bakuba n'obusaale abaali abasajja abasufu. Omuwandiisi w'ebyafaayo mu Roma nga bamaze ogikuba ne ssekkubira yenna ayitibwa Theustius Crispus awandiika abayitaye Ayurudus ab'embalaasi agamba they were remarkable by the beauty of their horses and armor. Embalaasi nga bazambaza zinyumye nga za ddabbo kamala. Amagye ga Roma bwe gabalabako ne gatandika okwegomba amagye galinga kiringa amagye ga Uganda bwe gagenda mu Southern Sudan mu kwegugunga ng'obusirikale bwa Southern Sudan bwonna buli malunalist butini buliko enfuufufufu bikombati bijama n'agagato gatagacafu. Abaana ne bayingirayo ng'engatto bazikubye z'amasamasi zadda kombati nga mpya nga banyiridde nga banyumye okamala. Amagye ga Southern Sudan gatandika okwegamba gabannaaye lino ejje nga linyirira nga balungi. Kali nene embeera we yali Abaroma be baali bagamba nti gye baali banyi ng'edda nga linyirira nga linyuma. Asajja b'Amaniya ne bajja banyumye ku battlefield ne batandika okuba obusaale nga bukwata ku target nga Abaroma bakyayasaamiridde amaalo. Sajja nga banyumye nnyo. Abazanyi b'omupiira mubimanyi ttiimu ejjanga enyumye nga mwe muli ku bigere n'ebigatto ebironderere obuwuzi eno bwa bbulu eno bwa green amannyo eno yambadde Adidas ate eno kika kirala. Sajja ne bajja nga bonna bambadde nga tozifaanagana mutukwenga bannaye bano tunaabasobola. Ate nagamba jjo mulimu abanyuma nga tebagumanyi. Bano abasajja b'amaanyi abaali banyumye nga ate bamanyi kye bakola. Mu byafaayo babakuba Abaroma abamu ne bawanika mu kibuga ekiyitibwa bakiyita Ctesiphon, the royal capital of Ctesiphon, ne bawanika. Era embeera eyo yatambula ebbanga lyonna. Naye yali Kasoro owokubiri ku kingdom ey'okumpi n'amanya nti abasajja bano olaba bakubye Roma
nina okuyingira mu ndagaano nabo abasajja nga Emperor Morisi abasajja ab'enjawulo abo baavaayo ne batandika oteesa abasajja abamaanyi baali basajja basufu nnyo mu byafaayo mu battlefields. What do they have today? Kati tubalabawa ennaku zino era defense minister ow'eggwanga erya Amania oba Armenia ayitibwa David Tonoyan oluvannyuma lw'okuba nti Turkey ne Azerbaijan bali mu kwegezaamu bayingidde mu nnaku 2 ng'emabegaawo Armenia yakuba amagye ga Azerbaijan ne battiramu Major General ne Kano ne bakubiramu n'abasirikale abawerako. Armenia mu kwegezaamu kuno neteeka tanka zaayo n'emizinga ku nsalosalo n'ebitundu bye yawamba ku Azerbaijan mu 1991 mu bitundu yennyini ewali emizinga nga n'helikopita z'amagye zamaze dda okutuuka. Defense minister naye agenzeeyo n'akyalira unity ezo ez'amagye n'atandika obabwa ebigambo ebibazaamu amaanyi ebibawaana n'okuyimba ennyimba ez'ekinamagye ez'entalo, ennyimba ez'ekinamagye ez'entalo nga balinga abeetegekera nti singa wabawo miscalculation oba Azerbaijan yagala okwesasuza olw'okuba nti Armenia yatta abasirikale baayo awo nabo baakussaayo tebajja kukkiriza kulumba kuno kubaawo. Turkey yagamba yeri mabega wa Azerbaijan, Armenia yeegamba tewali buzibu ffe tujja kubeerawo. Era ono yawerekeddwa komanda owa Defense Army ge bayita Atashiki Defense Army Major General Jalal Hurtuyunan nga naye amaze okuyingirawo. Musajja wa malala nnyo, alina pistol 2 azisibye ku bisambi ekyakkono n'eddyo, alinako eno revolver eno alinako 38 Magnum snub nose yebako n'akanyinda akatunudde waggulu. Snub yagitadde dda ku sayidi eno, zonna 2 ayambadde ne bullet proof. Musajja ng'alaga Major General aze ku battlefield. Minister Tonoyan yatuuse mu Astaka era agenda kubayo ennaku 2 paka okwegezaamu kw'abano abasajja bwakumonitalinga kuba kujja kutambula paka ennaku z'omwezi 5 ogw'omunaana. Yagenda kubayo ennaku 2 era nga wano ali mu kwekenneenya nga defense minister 2, Defense Army General oba Defense Army Major General Jalal komanda oyo nga sinkanye ne Minister wa Defense David Tonayan bali mu kubala strategy mu kukyala kuno. Unity ez'amaanyi bavuddeyo ne bategeeza embeera y'amagye gye galimu, buli musirikale nga bagezaako bateerawo suggestion box bawandiike biki ebyetaagisa ku battlefield we bali era nga bonna bali ku alert bulindaala. They are ready. Singa wabaawo okulwana kwonna bali combat ready. Era wano n'ayekanneenya helikopita empya ne bamusitulako mu helikopita enkubi ez'amagye mu bwengula era n'alaba we bakola upgrading kye tuyita technical upgrade ey'amagye. Emizinga bwe girina okuba ne giwanikibwa ku bimotoka ne ziri ez'ettabu ze bayita back, ezo ziwanula ennyonyi zibuze ennyonyi zibuze ennyonyi ya Malaysia yali eyita mu Ukraine, basobola ogiwanulayo nga bakozesa ezo back. Kati wano twamaze dda nazo okuba nga tuziraba tezisubwa. Kasita owulira nti bakasuse back omanya eyo tesubwa, eba egenda kukugjayo bujja mu bbanga. Zonna zonna bamaze dda okuba nga baziwangaawo bwe ziri. Ziri self-propelled medium range surface to air missile systems. Barasha be bazidevelopinga. Twazirabako mu 2008 mu lutalo lwa Ossetia. Twalaba nga bazikuba. NATO eziyita Gadfly, SA-11 Gadfly oba SA-17 Grizzly. Za ddabu nnyo, surface to air missile zidduka ate nga nzibu zikuba ennyonyi kubanga okwegezaamu kuno Turkey eyina ennyonyi enkubi ewamu ne helikopita kati weeziryawo. Era codename aba NATO olumu bamanyi ziyita Gainful SA-6 yakazawola Gainful nipuvemipel tuketwera obukabo manyawo Gainful zimaze okuba nga zikola ki
nga ziyingirawo. Kati nno mu mbeera bweti abasajja bano bamaze ddo ziteekawo, nkugambye tezisubwa, they don't miss. Kasita bazikasuka zigenda ne zigoberera omukka ogw'ennyonyi n'eddoboozi. Ate jjukira bwe bazikasuka ziri very fast because ennyonyi nga teri mu lwenji yaazo. Kati engeri gye bazikuba nagamba mistress ezikasukira ennyonyi, zibakasukira ennyonyi, engeri gye bazikubamu, ate naawe ali mu nnyonyi oyina kukola manumva n'obuuka n'oyita mu mukka gwo gw'olese emabega ne gwekulosingamu wakati. Kati naawe n'okuba miso ate goba omukka ogwo ne zeekalitulatinga ne zeesanga mu kifo kimu eri gye bakase neyo gy'okubye ne zeetomera. Otherwise ne bw'oweesa ennyonyi n'okola otya ng'oli mu lwenji yaazo kaba kaweddemu. Ezitowa kilogulams 69 ze pound ziri 1521 mpanvu ya meters 5 n'ekitundu ebako head ze bayita Fragga HE. It's a ladder proximity fuse yegitambuza egendera ddala mu range ya kilometers 30 era nga bwaggulu mu buwanvu ebuka altitude za meters 1,400 ze futi 4,000 eduka match number 3 ebesinga kunyonyeza eduka match number 2.2 eba eduka. It's a semi-active ladder homing. It's a guiding system yayo jerina, so you cannot toina ngeri gyosobola ogyewala. So zino tulaba bamaze dda abasajja ba Amania oziteekawo ziba ku bimotoka nga bazitaddeko waggulu bye bizikasuka, zamaze dda okuyingirawo ebimotoka ebiwerera ddala nga 20 biri awo kulinda singa omuntu yenna aleeta embeera bajja kuba nga bamukasukira. Bano webegezaamu bayinza okwegezaamu ne bagamba twakubye bubi ate ne tukuba ewammwe. Amawanga nagambye mu biseera bino amagye togakkiriza kwebaka, togakkiriza kwebaka. Stay home, terina kola ku magye, they will become more civilian. So oyina obasindika ku warfield oba ku battlefield ne basobola okuba nga beŋŋanga oba nga balwana n'okubeera nga batereeza embeera singa eba evuddeyo n'ebeera nga eyonooneka. Grand Abbott the West Zulu ku program World Matters 98 mu byawandiikibwako mu bitabo. Waliwo kabaka ayitibwa Tugranez owokubiri ono we yajja okuwamba ebitundu oba we yali alwana ng'alumbiddwa Abaroma, yasitula okusinziira ku muwandiisi ayitibwa Judith. Omusajja ono yasitula amagye g'embalaasi cavalry men nga bali 1,200 nga balina ze bayita cataphracts zibanga mbalaasi bazambaza